Ya man, ndi wano ne sate beat mwana musazeeko mu studio eh? Wane kabalagala mwana nze kukiringa munaye kayala nambuuza kyali wange yalaga wano mugula kyali wange gyali mwana abadde yafunamuko obuzibu naye gyali agenda kusalako ene time from now tugenda kujja tubatuuseeko ebintu ya sate okitegeera mwana badde mwana njagala nsooke mbaweemu kapeera kwe akaka kayimba kako akabaliko mutegeere nti Dynamite kuludi tabu yenyini mwana sate biti okitegeera ate nga tuli baana bakkiriza onabanga yaye naye tuli baana bakkiriza nnyo tukkiriza nnyo mu Katonda bazadde baffe tubaagala era tubayisaamu maaso era batwenyumiririzaamu okitegeera kati neera mwana tugenda kuba tuleeta akayimba k'omuzadde akapya ke bayita respect ya man kasooka kagenda bwe kati respecti kagambo katono nnyo respecti ate nga kakitiibwa respecti tujue bano abatuzadde respecti kagambo katono nnyo respecti ate nga kakitiibwa respecti tujue bano abatuzadde yamani wekati wekagenda okutambula tugamba mbu ate tukukubaga kuvimba byokka tulinayo ne kali ge bayita omusaayi nago mukategeera mwana kayimba ka Mukama Katonda si ka kuzimba kitegeera akukamanyi mwana muno munsifu bana Mukama Katonda ye taata ng'omusaayi gwa Yesu Kristo bwe twagunaabanga amata bwe mba neebase mpulira eddoboozi lye nga limpita mulaba ali ku musaalaba nga ndaba n'abalaba abaamutta mpulira eddoboozi lye nga ligamba nti ffenna lituyita nga tusoma ebitabo ebitukuvu mu zivaasi ne zichaputa nga tunoonyereza amazima lwaki awa yakimibwa omusota ng'ate sitaani w'abazze Yesu yagamba ng'omuyita nze mu maaso ga Yesu Kristo ng'ondanga mugaati gwa bata empewo w'eba enfuuwa Yesu mwambalanga sweta watamatira Yesu Kristo nze nkulaba ng'omusota ofaananira ddala omufubi empuuta gw'eremye okkwata anti sitaani awa yakuteeka mu ccupa eya fanta tukamiranga bw'osaba ng'oliita erinnya taata yaman saawa eno tugenda kubanga ngaba kubamu mwana akapeera akokotegedde mwana eh? Yaman gye bayita bomb squad dafe street man omukabaka sifa okuva ku ape street alongside gundi gandi kigawali mu sekita wanu ewasibuka ngapamiwa alina kukiringira ffenna ojja kusangayo omuyindi jike mone jaja munini nakatawa enaje tukasiira omuna mpolampola tugenda kusairinze mu sekita wanu nga tukuba omuziki nga tubayita olinga mwana nga tubayita mwana nga tutegeera ebyaffe je mukampala rap tuzibuba mu matuka wuliranga mbooko yefobaliko mwetta mu uganda nti twamera tulinga butiko ate nga n'amajana go tubeera natoko champagne byetunywa tetunywa kitoko yefa baliko tumanya yefe baliko basekise abanyirira mu Kampala be batugongako n'abatuzaala weera naffe tubabongako gombusikoti emitima egyaffe tegijjuddeko sente tuzirina tuzisaasanyangaze kyensaba kimutte muzikwatako sifunza kikutte mu engoma eno kenji tudde mu bwebwatukwate mumpita bomu sente zonni nakyo bola gwange olusimbimba mu hawanda babo boogera bwe boogera sibaddamu anti olusimba njawunga bobyankubidde ku simu ku wiikendi okusambala ekyennyanja ne tukiryamu baddemu bangi bankubye essimu naye siziddamu beerayo kwa pesquiti ngakoyati nga tunywamu yefa baliko mu kintu yefa balimu yefa bali kanti n'omuziki tuguluddemu bwe gaba malaapu tugakuba abamu
batitemu tiye fabari koba lapa banji bachivutemu bagaba malapa tubakuba bamu batitemu tiye fabari koba lapa banji bachivutemu towakana ulile ngomeno wenji tutemu towakana ulile ngomeno wenji tutemu ye fabari ko ye fabari ko ye fabari ko ye fabari ko yeah, for body call, yeah for body call. Yeah, for body call, yeah for body call. Minister of Defense, Piki Gaza, Sula Virungo, Menatuwa kona kawo, Gaza Street mwana, wente sate biti abatumi de mwana, abalakwembe abakonyeko mwana, mumulabi renga dala mwana, tumusaleko tulikodingobu imba jiko mwane, fena mwana, tusaseka tugambe, tumusaleko yale sebi umebipia mwana. Ya man, big up all nigga in Upper Street, this is a bomb squad, Kabaka Super Wrong Side Kurudi. Yeah, man.